What is it that you cannot forget in your life? And who is that one that made you go through that? Amina. Aboruganda mukama yebazu. Amina. Nzo muburamu bwange musumba. Sina musajja no musajja bwankwana yagala nze muwa. Banange musumba. Musumba muburamu bwange nyagura munyo, nyagura sabuni, akameza yenze, urugoye yenze, engato yenze no mwana wange bwaba yagala nze mugura buri kimuchona. Echito jabu chibula nze nchugula nenya manze nchugula nze msumba siti ya bijanjaro no. Nari ya bijanjaronga andu mchanonga nkoye bijanjaro. Mama ngatumara koko ngatukulisma setana batuka ngaturia nyama. Musumba mbonya wanye museno. Nenze nye kore la burti. Nemama ngenze mngambaza. Era musumba chahovura nkwa gara nyombura mbugango. Mwe mbera wano ninyogera mwe na agamba ntori. Ya mara yo nedas na mara yo wabula mba. Omutuma gwange nkwagara kugamba nze osobosa kunteeka kwekisa ky'okulaba nga nyerabira nyerabira kagato buli kimu kyonna musumba nze nkoye naye n'omwonyo yenze akameza nyina okukeera nga nteeka wali n'omwana wange nyina omwana ali omusiniya nze muwerera namujja omupiwanu katonda agenda kukyusa embeera efaanana Petro mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaaleesi. Genda bakuwe ekyambalo. You can get a dress. Genda bakukyuse. God and they change you. Netendete. Should I bring? Netendete. Should I bring? Netendete. Should I bring? Asobola kukyusa, asobola kukyusa, asobola kukyusa, mukasana katini. Asobola kukyusa, asobola kukyusa, asobola kukyusa, mukasana katini. Asobola kukyuka, asobola kukyuka, asobola kukyuka, mukasana katini. Asobola kukyuka, asobola kukyuka, asobola kukyuka, mukasana katini. Asobola kukyuka, asobola kukyirira. Now, Musumba. Wanji. Yes. Nkweva zana ya kageri kando malaye. Musumba. Yeah. Yes. Nechovra Musumba nkwagara. Mananga aboruganda. Munda byeko. Nze muwala waiga. Bananga onyumye. You're very smart. Yeah. Ondaba. Ndo mwana wa miaka 12. Wala lalo. Ze sfumbirwanga ko. Naye. Kale musumba. Sofura nkwagala omburamu bwange. Nge yanziza sina muntu musajja wena. Hey. Eyali akugulidde cha. Ngayarangulidde. Oruwe nangwa nakugamba. Kwato gendo ogula akagoye. Ningo gula akagato. Olaba akagato nakagere kano manegamba. Wansabide kagena nga kawona. Akagere. Olaba ntambula. Na ye nga tojirabye. Kugambi. Yeah? Yes. Musumba. Very smart. Chovola musumba nakugamba. Ngenda kubanga buru wiki nkuletere toke. Buru wiki. Ematoka agaviri. Musumba nagana saba na Vincent simu ya namba ya simu ya Jimpa ungenda banga nkubira nga nkugamba gago sirimbanga musumba buri kinyogera mu church abaruganda njagara jante ekeko nchitukiriza
Musumba ngo mwezi kutuka nganteka kwa jetano ya ABS kumange byonkoledde urabo nyamba zenaka goye genda kwa kudubero lugoyo rwo mukisa. Let it be oppressed banange dress banange kona da nyabo walala chicholi fatawera yipe. What would you forget? What is it that you cannot forget in your life? And who is that one that made you go through that? To suba program yo, chicho lifate wera bide, wanuku ABS television. Okuba kumande, paka kumokusabu. Sawanya, ezechiro.